Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. Salawatullahi wa salamhi wa barakatuhi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmi din. Usfi nafsi wa iyakum bitakwa Allah wa rakibukum min ruakabatin wa alamu anna Allah kana yasma'u wa yara falyattaqillah fa inna khayra zadi taqwa kama yaqulu Allah fi kitabil aziz. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalatin fi nar wa ba'd. Asani do kusinzibwa mu butuufu n'okutenderezebwa n'amatendo amajjuvu agatali mu bukendeevu bwonna ya Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Uyu Allah waniridde ntunno nsi ez'emitima gy'ebitonde bye, omugabirizi w'ebitonde ow'oku ntikko. Uyu Allah subhanahu wa ta'ala nannyini biragiro ebyekomeredde nga teri nsonga yonna esobola kugguka mu nsonga ezikolebwa ebitonde. Wa innama nga Allah subhanahu wa ta'ala ataddemu ekiragiro kye ensonga eyo n'eryoka egguka nga bwe yatugamba nti wama tashauna illa an yasha Allahu rabbal alamin. Tolina nsonga gy'oyinza kwagala ebe okujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala ensonga eyo okubeerawo kwayo bikwataganye n'okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yensonga lwaki yagamba nti innama amuruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nti bw'aba ayagadde ensonga yonna egguke mu nsonga zonna z'aba ayagadde alagira bulagizi nti ba nsonga gweba fayakun ensonga eyo neeba nga Allah baba ajagadde. Nabwe kityo kyabbeeyi okumusukkulumya ebbanga lyonna kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yennannyini matenda amajjuvu agataliimu bukendeevu bwonna. Amannya ga gekitiibwa mwanattu galina n'ebitendo byago bwe kubeera kutenda kusaasira kwa Allah n'erinnya lye Ar-Rahman mwanattu muyitirivu wa kusaasira kubanga okusaasira kwe tekutaliza kuno ku nsi yeekalina okusaasira okubuna.
nabwe kityo olw'okuba nti alina okusaasira okubuna kya buvunaanyizibwa omuddu yenna omutonde okuba nti asukulumya Allah mu kumusinza nga bwe kuba kusinza tulina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala yeka bwe kuba kusaba tulina kusaba Allah subhanahu wa ta'ala yeka kubanga byonna byetwetaaga yabirina Allahu jalla waala. Nabwe kityo nzizaako okumusaba Allah waffe omulungi asookusaasira kwe lubeerera ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyalafubana ebitagambika okulaba nti aleeta eddiini y'obusiraamu, eddiini ejjudde obulungamu, eddiini ejjudde obwenkanya n'okusaasira ng'oyo Allah gw'aba asaasidde n'amwazika ku magezi n'akola ekyo kyennyini kyagwanidde okuba nti akola naddala ekyamutondesa ajja kufuna obuwoomerevu bw'obuwangaazi kubanga obusiraamu is the complete way of life. Obusiraamu ye mpangaala enzijuvu etalimu bukendeevu bwonna omuntu gy'asaanidde okuba nga awangaala. Bwe kuba nti twogera ku bwenkanya, obusiraamu bwasukkulumya obwenkanya. Bwe kuba kwogera mazima, obusiraamu bwasukkulumya ensonga eyitibwa amazima. Bwe kuba kuyisa bulungi bitonde byonna nga tetutunuulidde kivaawa, kisibukawa, kyekiriwa, kiyitibwani, obusiraamu bwasukkulumya embeera y'okuyisa obulungi ebitonde byonna. Yesonga lwaki muzimu ku hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam mulimu hadithi ekoona ku kigambo ekigamba nti wa khaliqi nnaasa bikhulukin hasana, okuyisa obulungi buli kisa kyonna mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala nga titutunuulidde kino kivaawa oba kino kifaanana kitya. Nabwe kityo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukuumire era atuwangaalize ku ddiini ey'obusiraamu, waba atuusizza okutujjulula atujjulule nga tuli basiraamu. Abitiibwa abalungi, buli omu ku nsi akeera ng'alina ebiruubirirwa bye yeetaaga okuba nti atuukako, naye kyabbeeyo okukimanya nti ebiruubirirwa byo birina okuba nga bikwataganira ddala n'okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nti buli omu akola enteekateeka okulaba nti ensonga yonna gy'ayagala okufuna mu bulamu agituukako, osanga omusajja akola obusuubuzi ng'akeera ku maliiri na designing a business gy'ayagala okukola, n'osanga omusawo mu ddwaliro nga buli kika kya ddagala akiyina era ng'alina essuubi nti eddagala eryo lirina obulwadde bwe livumula. Na buli mukozi yenna alina ensonga ye ng'alinako ky'ayagala okuba nti aggusa, abeera ne targeti z'abeera nazo mu bulamu. Naye wali obaddeko awo ne weebuuza ekyama ekiri mu kasitoma azze okubaako ne kyakugulako, bimaana embeera Allah gy'assaawo okuba nti wadde abaddu babeerawo n'obusuubuzi naye tewali alina
busobozi buyita customer oba kumukonvisinga oba kumumatiza asobole okuba nti akugulako wa inama nti byonna bibeerawo nakusaasira kwa Allah al amrillah ala kulli hal nti tubeera mu mbeera ejjanjaba naye Allah yawa ekiragiro ekiwona yensonga lwaki mu COVID wano mu nnaku ana mu ebbiri ne mu nsi yonna abaddu bajjanjaba bitonde bya Allah naye ebitonde tebyawona ate ng'eddagala lyaliwo lwaki tebyawona kwali kubulako al amrillah ekiragiro ekya Allah okulagira nti kitonde gwe wona kisobole okuba nti kiwona mu mbeera y'obusuubuzi omuddu atuula mu dduuka naye tewali muntu alina magic egamba nti kasitoma bw'ajja n'alamuza nti ajja kusobola okumukaka nti agule oba aleme kugula kabe kasinge n'ebbeeyi n'agisala nga ayagala kasitoma agule nebifundikira nga kasitoma taguze lwaki tekubaddeeko al amrillah Allah talagidde nabwe kityo ku buli nsonga zonna mu nsi okuba nti zigguka zirina okubeerako ekiragiro kya Allah nti omusawo ajjanjaba eddagala ly'okuba nti liwonya Allah amala kuwa kiragiro nti kun ba fayakun eddagala ne likola Allah kyayagadde omulwadde n'awona bwe kuba kutunda Allah bw'ayisa ekiragiro kye kasitoma n'agonda n'akugulako newankubadde muli bangi nga mukola bizinesi emu al amrillah ku buli nsonga yonna ne buli kintu kyonna kakube emmere gy'olya eriko ekiragiro kya Allah nti osobola ogivumba n'ogisa mu ttama Allah n'agigaana okuyitawo era ne bagamba nti emmere yagaanye talina weeyita kubanga kyetaagako ekiragiro kya Allah okuwulira kuwulira ezimu ku kiraga nti birimu okulagira kwa Allah n'amaanyi ga Allah n'okusaasira kwe mubeeramu n'ebimu ebikuyitaku olinaabuuza munne nti tewulidde kyagambye olinakugiramu nti bwaki bwagambye naye nga mwenna mubaddewo kubanga ekiragiro kya Allah kukuwulirako tekibaddeeko takuwadde fursa ewuliriza kigambo kyogeddwa hatta n'okulaba nicima eri eraba nti emmunye bagiraba ng'etunula naye nicima eraba Allah yagigaba nakuwa olukusa nti kati raba era n'olaba yensonga lwaki ebimu tobiraba nayega nti omusajja akwiseekaawo nga tomulaba nti saamulabye Allah subhanahu wataala teyakuwadde nicima eyo teyakuwadde furuswa etunula kulaba ebyo byonna bw'obigattagatta okuwulirako hata n'okutambula nti nicima etaisimba ebigere n'olinnya n'osigala ng'okyatambula Allah yagyesigaliza yensonga lwaki waliyo abaddu nga balina amagulu gonna abiri ng'ogalaba naye nga tegasimba kutambula lwaki al amrillah ku kutambula kw'amagulu ako kw'amagulu ago Allah yagyesigaliza teyajuwa kitonde ekyo nabuli kintu kyonna omuddu kyayagala oba kyeyeetuusaako kakasa nti byonna bibeerawo era bituukirira na kiragiro na kusaasira kwa Allah subhanahu wataala yensonga lwaki tuba tukakatibwako okumusinza n'okumusukkulumya kubanga ku buli nsonga yonna muyinza era olw'okuba nti muyinza yensonga lwaki kitukakatako kuba nti tumusaba ku buli nsonga yonna gye twetaaga okutumalira ne ku buli mbeera yonna gye twagala okuyitamu tulina okuba nti tumusaba Allah subhanahu wataala omuddu ali mu mbeera eyakanyigo omuddu ali mu mbeera ekaluubirizibwa omuddu ali mu mbeera yonna nga awulira atuuse ku kisenge asobole okuggyawo embeera eyo asobole okukyusakyusa buli nsonga si mulala
wabula ya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah jalla wa ala mtu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an yagamba Allah subhanahu wa ta'ala bigambo bya yagambo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ntibe bakubuza abaddu bange binkwata konze Allah wange bagambe nti inni qaribun ujibu da'wata da'i bagambe nti ndi kumpi nnyo nyanukulu okusaba kw'omusabi yenna singa abeera nsabye omusabi yenna ngalina obwetaavu eri Allah nayolekeza obwetaavu bwe eri Allah subhanahu wa ta'ala Allah yagamba nti ayanukulu okusaba kw'omusabi oyo idha da'an singa abeera musabye kitegeeza nti yenna yagala intervention ya Allah mu nsonga ze ensonga ezazanjuleyo ategeeze yamutonda nti ensonga eno nina obukakafu mu mutima gwange nti ogirinako obuyinza era osobola okugikyusa naye n'atuwa ebiragiro bye bibiri n'atugamba faliyastajibuli ensonga ezatutundisa nga bwe yatugamba nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nti ensonga ezatundisa abantu n'amajinni kwali kusinza Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugamba nti faliyastajibuli twanukula omulanga gwe ogw'okumusinza yekka nga tetumugaseeko na kintu kirala kyonna omulanga gw'okumusukkulumya ku buli nsonga yonna mwana tutukole ensonga eyo tusobole okuba nti twanukulwa ekyokubiri n'atugamba wali uminubi era tubeere nga tumukkiriza nga tukakasiza ddala nti tewali asinzibwa mu butuufu okujja ku ye Allah subhanahu wa ta'ala yekka nabwe kityo kyabuvunaanyizibwa na kino okukissa mu bwongo obwo nti olina okusiima ebyo bye yakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ebyengera bye yakugonnomolako era n'okubirikoginayizinga mu mbeera zonna naddala mu kaseera ak'okumusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga mu nsonga efaanaanaganako bwetyo tujiraba mu dduwa Nabi Yusufu alayhi salaam gye yasaba yagamba atya Nabi Yusufu sulaitiba Yusufu aya y'ekikumi yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nga tunyumize dduwa Nabi Yusufu gye yasaba yagamba nti rabbi qad ataitani minal mulki Allah wange nga bwompadde obukulembeze nga bwontadde nga nze omu ku bakulembeze mu nsi eno eya Misiri wa allamtani min ta'wili l ahadith nonjigiriza oba nompa n'amagezi agasobola okuvunula endooto fatira samawati wal ard namugamba nti anta waliyi fi dduniya wal akhira Allah wange gwe mukwano gwange gwe mutaasa gwe munnange ku nsi ne ku nkomerero kisha yasooka kwanjula Allah bye yamukolera nti omuddu yenna asaba Allah subhanahu wa ta'ala olina okubeera mu bantu abarecognizinga ebyo Allah bye yakutuusaako oyinza okubanga tobiraba naye ekyengera ky'obulamu kyekyali badde kisookera ddala ku lisiti ey'ebyo by'obala Allah subhanahu wa ta'ala byakuwadde olwonozaako okufunctioninga oba okukola kw'ebiyungo byo byonna nga tosobola kubala kubimalayo bwe gaba maaso endaba yaago
begaba matu empulira yago beba face yo endabika yayo ne general appearance nga jolina kati nabi Yusuf ya silk organizing obukulembeze Allah ya mufura kubanga yali namba 2 mu nseyo nari kogonizinga okubanti Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa obusobozi obuvunula endoto yataputa ekiroto kya kabaka kabaka nalabanga ensonga omwana gyakonyeko yeyo yennyini era nafundikiranga amufudde katikiro obegwanga ebyo kati ensonga ezo azikonako mu duwaye wa'allamtani min ta'awil al-ahadith wanjigiriza nompa n'amagezi okuba nti nvunula endoto natuuka ku nkolagana ye ne Allah we naga nti anta waliyi Allah wange gwe mukwano gwange gwe munnange fi dunia wal akhira ku nsi kuno kwendi ne akhira yange Allah wange gwe munnange beyamaliza ensonga eyo n'ayogera ensonga enkulu n'agamba ntawaffani muslima Allah wange nkusaba obuwangaazi bwange bubeerenga mu bwempangaala mpangaalira ku mulamwa ogw'obusiraamu naga nti waalhiqoni bisalihin bw'oba otuusizza okunzuukiza ng'oyimirizaawo ekiyama yo Allah wange nkusaba nzuukire nga ndi mu baddu abalongoosa yasooka kwogera byengera Allah bye yamuwa naye osanga omuddu ng'ensaba ye yonna ya kompuleyininga Allah nakukola ki lwaki nze mulimu n'abaddu abalagira obulagizi mukama ndagira kino kibeere bwe kiti subhanallah wali otuteeka obudde n'ofumiikiriza ku nsaba yo lwaki ebimu by'osaba tubiraba nga tuvudde ku nsonga ya nabbi Yusuf alayhi salaam tutunuulire ku nsonga ya nabbi Zakariya alayhi salaam nga aya tujja gisanga mu sura itiba al-anbiya suratul anbiya aya ye 89 Allah atubuulira nti wa zakariya idnada rabbahu ne nabbi Zakariya bwe yasaba Allah subhanahu wa ta'ala nagamba nti rabbi la tadharni fardan Allah wange nkusaba oleme kundekerera mu mbeera yettayo nassaako ensonga era gyamanyi ku Allah we oli yagamba Allah nti anta waliyi fi dunia wal akhira ate Zakariya yagamba nti wa anta khairu lwarithin Allah wange gwasingeyo ddala okusinga abasika bonna Allah gwasingayo aya Allah you're the best of the best uri yagamba anta waliyi fi dunia wal akhira uri yagamba wa anta khairul warithin Allah wange gwo singa basika bonna ebintu byonna byabagala buli omukya yanyira ku nsi Allah wange gwali waggulu w'ebintu ebyo mu bulungi byamala okwogera ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala natubulira nti fastajabena lahu netwanukula okusaba kwa Zakariya alayhi salaam tiyakuma kwanukula kusaba kwe nagamba nti wahabina lahu yahya netumuwa omwana aitwa Yahya alayhi salaam tujukire nti Zakariya alayhi salaam yali nabi wa Allah ne Yahya alayhi salaam ne yali nabi wa Allah tunuliranga nabbi asabye Allah subhanahu wa ta'ala mwana Allah namwanukula namuwa omwana tiyakuma kuba nti amuwadde omwana wabula yassaako n'okuba nti naye yamufuula nabbi we amutume eri ebitonde bye tiyakuma kuba nti amuwadde omwana ayitibwa Yahya alayhi salaam wabula yagamba nti aslahna lahu zawjahu yalongoseza mama wa Yahya bimaana mukyala wa nabbi Zakariya mu bukulu bwe ne mu myaka gye yalina emingi Allah yamulongoosa nabanga muwadde obusobozi obufuna olubuto
namuwa n'obusobozi obukuuma olubuto olw'emyezi gyonna egyetaagisa, namuwa n'obusobozi obuzaala omwana Yahya alayhi salaam. Naye bwe yali atubuulira Allah subhanahu wata'ala ensonga lwaki Zakariya bwe yasaba ensonga emu Allah yamukubisizaamu n'amubeeramu n'ennyongeza, Allah yatubuulira ensonga ssatu ku nsonga eyo. Ensonga esooka Allah gye yatutegeeza lwaki Zakariya mu kusaba kwe Allah yamala okumuwa omwana Yahya n'alongoosa ne mama Yahya kubanga alina obusobozi obufuna olubuto n'okuzaala, yagamba Allah subhanahu wata'ala nti innahum kanu yusari'una fi lkhairat. Zakariya ono bwe byatuukanga ku nsonga ey'okukola obulungi yakwatanga kifo kya ku mwanjo. Bwe sooka weetunuulire akompleyininga nti obwe ebbanga lyensabidde Allah ddene ne byensaba sibiraba, siraba na mbeera yange bw'ekyuka, weetunulemu nti gwe attendance yo, deception yo eri Allah, ensonga za Allah n'ensonga zo nsonga ki z'osooka olyoka okwate ku nsonga za Allah. Endagaano ya Allah yakutondesa yagamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, obeeramu abo abasinza Allah yekka nga tumugaseeko kirala kyonna. Bwe kuba kulongoosa okola mu kadde kennyini akali immediate, oba osooka kumaliriza bibyo n'olyoka okwata ku nsonga za Allah subhanahu wata'ala. Kati wano ensonga Allah gy'asoose okutuwa namba 1 ku lwaki Zakariya bye yasaba bye yayonokulirwangawo te nga bikubisibwamu ku ebyo byasabye, Allah atugambye innahum kanu yusari'una fi lkhairat, yali musajja yanguyiriza ennyo mu kukola obulungi. Bwe baswalanga akadde akasooka yasooka okugiyimirizaawo. Bw'ebeera swadaka tasooka kulowooza nti oba mpa oba siwa, nga yasookera ddala okuba nti awaayo mu bulungi bwonna nga Allah abusiima ate ng'abukola ku lwa Allah. Mwana tuyali ku mwanjo nnyo. Ensonga ey'okubiri yagamba nti wayadi'uunana ragaban wa rahaba, bwe yali ng'asaba Allah yasabanga nnyo Allah mu kumutya ne mu kumugondera okutagambika. Osanga omuddu nga yensaba yetagirimu attention yonna, ye teyeefiirayo, tatunuulira kitiibwa ky'oyo gw'asaba, wabula yaamala gasaba olw'okuba ali desperate mu mbeera gy'ayitamu. Mwana tu Zakariya bwatyo bwe yakolanga n'abantu be, yateekangamu deep respect ne attention n'essuubi nti gw'asaba ayina obukakafu nti ajja kumwanukula. N'ensonga ey'okusatu yagamba Allah subhanahu wata'ala nti wakanu lana khashi'in, kuvadda yali nkola ya Zakariya okubanga mubaddu abatya Allah haqqa tukatihi, yali musajja njasa biggu embaggubaggu nga mukutya Allah subhanahu wata'ala teyeetaaga kujjukizibwa nnyo wabula kyamuli ku mutima. Ensonga ezo zitunuulire, ensonga ezo zikuliko oba oli kyennyume kyazo. Bw'oba oli kyennyume kyazo ke kaseera okukyusa endowooza yo, okukyusa mindset yo, osobole okubeera mu abo abaanukulirwawo ensonga zaabwe kuba nti zikwatibwako mu bwangu obutagambika, okubanga intervention ya Allah ejja ku speed esinga okuba nti yeetaagisibwa olw'okusinziira ku mbeera y'ebitonde bye biiznillahi ta'ala. Na bwe kityo kya buvunaanyizibwa okulaba nti mwanattu tumanya nti obwetaavu bwaffe bwonna okuba nti tubufuna tulina kubusaba Allah subhanahu wata'ala yekka. Era bwe tuba twagala bye tusabye Allah subhanahu wata'ala tubeere nga tubirabako era nga twanukulwa, twekwate ku nsonga ezo ezitugambiddwa
ngensonga esooka kwe kubanga twanguyizibwa okukola obulungi, twanguyira okukola obulungi, tufaayo nnyo, tudduka misinde, twanguyirizaako okuba nti tulukola obulungi. Ekyokubiri, tusabe Allah mu mbeera ya deep respect n'okuba ekitiibwa oyo gwe tusaba, kubanga byonna bye tumusaba birina. N'ensonga eyokusatu, okubeera mu minal khashi'in, okubeera mu abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tukatihi, mu bukakafu bw'okumutya. Bwetunaaba twekutte ku nsonga ezo, tujja kubeera mu baddu abasaba edduwa ezanukulwa mu mbeera eifaanaganako bwekyo. Nabwe kityo mu mbeera ey'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala, tugwanidde nakyo tubeere mu baddu abamanya nti okusaba kuno ebeera ibaada. N'olwekyo olw'okuba nti ebeera ibaada, mulimu ebiseera ebirungi eby'okusabiramu edduwa, nga singa obadde attentive n'obwetaavu bw'olina eri Allah wo okuba nti abukumalira, beera mu baddu abatayiminga ebiseera ebyo, osobole okuba nti bw'oba olina obwetaavu eri Allah togayaala, walakin obeera mu baddu abakozesa akadde oba ebiseera ebyokuba nti tusaba Allah. Nga mu biseera bye tujja okutunuulira mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala, tujja kusooka ekiseera ekisooka, number one, kyekimu ekyokusatu ekyekiro. Ekimu ekyokusatu ekyekiro, yagamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti inna allaha yanzilu ila samai bidhati, Allah subhanahu wa ta'ala bwekituuka ekimu ekyokusatu ekyekiro akka ku ggulu erisooka, faqal, naagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti hal min sa'il, ani ansaba mmuwe. Essaawa ziyingidde mwenda ogw'ekiro, kumi kitundu, mwenda kitundu. Allah buli lunaku akka ku ggulu erisooka naagamba nti hal min sa'il, ani ansaba essaawa eno mmuwe, ani mwetaavu gye ndi mmumalire. Hal min ta'ib, ani ayagala okukola tauba mbeerenga mmusonyiwa. Hal min mustagfiri, ani oyo ayagala okukola istigfar nsobole okuba nti mmusonyiwa ebimusobyeko. Naye ng'ekyewuunyisa, ffenna abasinga obungi mu kaseera ako abaddu baba bali mu kufuluuta nga bali mu kwebaza yazimba mu mbeera efaanaganako bwetyo. So nga mu suratu Sajida, Allah bwe yali atubuulira ebitendo by'abakkiriza, yagamba nti tatajafa junubuhum anil madwaji', byawukana ebitu embiriizi zaabwe, byawukana ebiyungu byabwe ku byebakiro byabwe. Ekisoko Allah yakireeta mu njogera ye ey'ekitiibwa nti tatajafa junubuhum anil madwaji', byawukana ebiyungu byabwe ku byebakiro byabwe. Bimaana bazuukuka. Ng'ekibazuukusa kiki? Si kugamba nti otulo tubabuze, si kugamba nti ensiri zaabadde nnyingi, si bbugumu, si biku, walakin yad'uuna rabbahum khawfan wa tama'a, ng'ekibazuukusa ekiro ne balekawo ebyebakiro byabwe kuba nti bakowoola eyabatonda Allah subhanahu wa ta'ala omulezi waabwe, khawfan wa tama'a, mu mbeera ey'okumutya ne mu kumugondera okutagambika ne mu kukkiriza okutagambika. Kaakati munnange mu mbeera efaanaganako bwetyo, kya buvunaanyizibwa okuba nti obeerako mu baddu abazuukuka mu kadde ako, osobole okuba ng'okoowoola omulezi wo, oyanja ensonga z'eri omulezi wo, otegeeza Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga mu kaseera ako abeera ready, abeera mwetegefu, newankubadde ebbanga lyonna abeera mwetegefu, naye akadde ako kaba kankizo eri ebitonde bye
ebiba byewaddeyo kuba nti byanje ensonga zaabyo eri omunene asinga obuyinza ayanukula okusaba kw'omusabi yenna singa omuddu abeera amusabye. Akaseera ak'okubiri, omuddu kalina okuba nti yeekwatako okuba nti asabiramu edduwa ke kaseera akasujuudi ng'omuddu atadde ekyenyi kye ku ttaka. Muswala yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya ashaba ayitibwa Abi Dharri radiyallahu anhu. Abi Dharri yamanyaga amatuufu bamuyitanga Jundub bin Junadi. Lwaki bamuyitanga Abi Dharri? Kubanga yali musajja yagala nnyo ekiyitibwa empeke, nga bw'omwekebejja tabulwamu mpeke za kasooli, mpeke z'ebijanjaalo, mpeke z'ebinyobwa. Ne batuuka okumutuuma erinnya erya Abi Dharri radiyallahu anhu. Naye mu hadithi ye gye yaripootinga ng'agijja ku mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti aqrabu ma yakunu labdi inda arrahman wahuwa sajidi. Yagamba nti akadde ekifo omuddu kyasinga okubeera okumpi ennyo ne Allah subhanahu wataala kyekifo ng'omuddu atadde ekyenyi kye ku ttaka. Mukadde keswala. Nabwe kityo omubaka sallallahu alaihi wasallama n'akubiriza abagoberezi b'ekibiina kye abasiraamu okuba nti bwe batuusanga mukadde ako nga bali ku sujuudi bakakozesenga okusabirangamu edduwa, kubanga Allah obuddu mu kaseera ako abeera kumpi nnyo ne Allah subhanahu wataala. Nga n'edduwa ezirina okusabibwa z'edduwa mwanattu eziri mu lulimi olwakkirwamu eswala. Era ng'edduwa ezimu ku zisinga okubeeza enkizo yedduwa egamba nti rabbana atina fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana wakina adhaba nnar. Edduwa egamba nti rabbana atina fi dduniya hasana, ayi Allah nkusaba ompe mu nsi muno ebirungi, ng'ebimu ku birungi mwe muli eby'obugagga by'oyaayaanira okufuna mu nsi, mwe muli emmotoka gye weegomba okuvulumula, mwe muli bangalo gye weegomba okuba nti osalamu, mwe muli gw'omukyala omwami gwe weetaaga okuba nga bamuyita nti yeebalo, gw'omusajja gwe muli omukyala omulungi kaalaala gw'oyagala okuba nti abeera mukyala wo, mwe muli buli kirungi kyonna ky'oyagala kirimu fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana. Ne fil akhirati hasana mwe muli Allah okukujjulula nga akujjululidde mu nfa ennungi, omwoyo gwo nga malayika mu kugugjamu mwanattu eguggyamu mu mbeera y'emirembe. Allah oba ataddewo embeera nga bakuziise bulungi, bakutadde mu mwana ndaani mwanattu Allah kabuliyo n'agigaziya, n'oba nga tekunyize ate n'agissaamu n'ekitangaala, n'ebibuuzo n'obiyita bulungi, n'owangaliramu ng'oli mu bifo ebifo eby'omujjana, nga bwe yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti alkabur awwal manzili min manazil al akhira. Yagamba nti kaburi kyekifo ekisookerwako mu bifo eby'enkomerero, nti Allah gw'aba asaasidde nga mujjuludde nga julukuse mu mbeera entuufu ekaburi ye ejja kubeera nga yemu ku bifo eby'omujjana ng'ali mu mbeera ennungi. Naye obifuna ddi? Ng'osabye Allah nti rabbana atina fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana waqina adhaba nnar, n'okusaba Allah abeere nga akutaasa omuliro. Edduwa ezimu ku zo zeezo mwe muli edduwa ey'okusabira ku bakadde baffe egamba nti rabbi gfirli, ayi Allah wange omulezi wange nkusaba onsonyiwe, waliwalidayya ne bakadde bange ababi nabo basonyiwe, warhamhuma era obansaasirire kama rabbayani saghira, nga bwe bansaasira. Edduwa eyo ng'oli ku sujuudi mwana tutusaanidde kuba nti ogibuusa maaso osabire ku bakadde bo, imma bafu oba balamu edduwa ye batuukako, wabula abakadde abaafanga ghayra muslimin nga baafa si basiraamu edduwa eyo tebagasa. Mu mbeera efaanaganako bwetyo, mutwe wansi
etegenda ku sujud nacho Allah akusasira busasizi beranga weyambise dwa ya nabi Ibrahim alayhi salam de yasaba ngalina abana be jagama antu rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Allah wange nkusaba onteke mubadwa bayimiriza weswala rabbi ja'alni muqimas salah ay Allah wange nkusaba onsasira onteke mubadwa bayimiriza weswala wa min dhurriyyati nabana bange bano nkusaba nabo bateke mubadwa abasala sabira kubana bo Allah basasi baberenga basala ne bankubadde Allah liba kujurudde basigalenga tubava kuswala Iduwege na maso, Rabbi ja'alni mukima salatu wa minthuriyati, Rabbana watakabbal duai, ay Allah tukusaba, kuya nukudo kusaba kwa fe, nze nabana bange. Beira mubadwa, beku atakudua, ninda la nyingi, tuja kuwa tutunulira, uberengo, saba Allah subhanahu wa ta'ala, akuteke mubadwa, abe miriza weswala. Eyobiyo noku miriza weswala, noku funa magezi agasaba, Allah kuyamba kubiyambi. Na kujukiza na kuwafaka nuba ngambadwa basaba manatu wenye kila mbadwa basaba Allah subhanahu wa ta'ala akasaira kukusatu kuli nukubanti manatu ukakuzi sukubanti wasaba baina la adhani wali iqama ya gamba mbaka sallallahu alayhi wa sallama nti baina la adhunaini adua ya gamba antu wakatu wenja zinebili ya liategezu kwazi ya nukime swala ya gama ati makati agawe ndezi nebili chabu funanyi ziwa omudo kubanti asawira weduwa umazi niba madoku gama anti la ilaha illa langa majidi zoku azina choli nukuza kuchichi kwe kubango sume duwa eduwa esume wangu kwa zina kuwe de usawiromu baka sallallahu alayhi wa sallam akafa kaiti wa alwaswila kajo kuturamu nga Allah muwadde privilege okubanga yajjo kubeera pulida ajjo kuwolereza ebitonde bya Allah ebijjo kusangibwa ng'ensonga za bitagalako mu nsi Allah ajja kuwoluksa omubaka sallallahu alayhi wa sallam okubanga asabira abaddu Allah gwali asiimye nawuliriza okusaba kumbaka okuwoleza kumbaka sallallahu alayhi wa sallam aliba yeesiimye nabwe kityo bwomala okusema edduwa eyo osemebwa ng'okwa zinakuwedde osobola okuzzaako edduwa yonna gy'osaba mu lulimi lw'otegeera kubanga mukadde ako oba toli mu swala wanike emikono oyogere ensonga zeeri Allah mu lulimi olw'otegeera mu Luganda mu Lusoga mu Luswayiri mu Lunyankole mu Lulugwala mu Lukumamu mu lulimi lwonna kubanga zonna nnimi za Allah subhanahu wa ta'ala owanjagere Allah omusabe ensonga zozo nazi kutulide Allah subhanahu wa ta'ala yatusubiza atenga Allah jalla wa ala tayawkana kundagano ye yagamba anti ujibu da'awata da'i idha da'an aya nukuro kusaba kuwa musabi yinna singabe la musabi so akafu kwa kukwa zina untu kwa nabi kuwa kuwede tusilika wovu sirisi tuzinga mikono togenda mmasho nabi bozi bozi wabu la kuzisa kadaku okubanti osaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga akuyambako okubanti ensonga zezikutulide Allah subhanahu wa ta'ala azikumalira ensonga obaka sera kokuna kolino okubanga mwana tuke yambisa okubanti osabira mweddua ke kasera ngomazeyo attahiyatu ngoli muswala yonna imma eya sunna obeswala eya fardwa botuka ku kigambo ekigamba nti innaka hamidum majid botuka ku nsonge gamba nti innaka hamidum majid manatu wali weddua zolino kubanga manatu osaba mukasera ku kalunji nnyo kakusabirako osube obirengo osaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga kumalira muzimu kudua mwemuri ezo omubaka sallallahu alayhi wa sallam zeyasomesa ngezimu kuzo yatugamba nti omuddu tavanga wonna wasalidde okujjako nga asabye ensonga zino nnya Allah abeerenga azimuyambako ensonga ezinya
yagamba omuddu agambenga nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Allah wange nkusaba ontaase era onkingirize ebibonerezo eby'omukaburi. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam, era ontaase n'ebibonerezo eby'omu jahannama. Wa min fitnati almahya walmamat, Allah wange nkusaba ontaase ebikemo by'omu nsi n'ebikemo by'omu bulamu n'ebikemo eby'okujuluka mu bulamu bw'ensi eno n'ebikemo by'okufa. Onoenjaokusa kino kyokuna obeerenga osaba Allah abeerenga akutaasa ekiyitibwa Masihi Dajjal. Yagamba nti wa min sharri fitnati almasihi dajjal, nkusaba Allah wange obeerenga ontaasa akabi oba ebikemo ebiri ku kitonde ekiyitibwa Almasihi Dajjal. So edduwa yegamba nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ngoma zitahiyatu nga tunatola salam ensonge zenya wakiriberenga tuzibusiza maso ensonge ndajo ino kusabiteko Allah kwe kubanga omusaba Allah berenga akusonyiwa duwa nyingi nga tekigaana kuleeta tidwa zitwasoso okwogerako nga rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana waqina adhaban nar, mulimu edduwa ey'okusaba Allah kubale olubalo olwangu kubanga waliwo akadde akajja okujja mwanattunga omuddu bimusobyeko ebintu babigattagatta ngasa tegivaayo. Yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti omuddu asabenga nti Allahumma hasibuni hisaba yasira, ayi Allah wange nkusaba ombale olubalo olwangu yawmal qiyama. Mu mbeera efaanaganako bwetyo edduwa gye tujja okubanga tusembyayo okubanga omuddu kirungi abeerenga gyettanira mu kaseera k'okusaba. Yedduwa egamba nti rabbi zidni ilma waruzuquni fahama, ayi Allah wange nkusaba ompe okumanya era onnyongere n'okutegeera. Mu mbeera efaanaganako bwetyo kubanga enjawulo ey'okumanya n'okutegeera mwanattu weeri nti omuddu ayinza okubanga amanyi naye ng'atategeera, ate n'osanga omuddu ng'ategeera naye ng'atamanyi. Kati saba ensonga ezo Allah zonna azikuwe abenga akuwa okumanya era abeerenga akuwa n'okutegeera mu mbeera efaanaganako bwetyo. Tujja kusembyayo akaseera akatujja okusembyayo mu darusu yaffe ey'olwaleero ke kaseera ng'enkuba etonnya. Enkuba bw'eba etonnya mwana tukozesa fursa eyo okubanga osaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akumalira ensonga zo. Ab'ebitiibwa, omuddu yenna ayagala embeera okukyuka, omuddu yenna ayagala okuba nti abaako nekyafuna mu nkyukakyuka kya buvunaanyizibwa okuba nti ensonga zonna ozoolekeza eri asinga byonna nga ye Allah subhanahu wa ta'ala yeka. Yagamba Allah jalla waala nti uduuni astajibe lakum, munsabe nja kubaanukula, munsabe nja kukola ki, nja kubaanukula. Allah bw'aba yatuwa obweyamo n'atuwa assurance n'atukakasa nti kibuli kiise yenna musaba ajja kumwanukula, tekikugwanidde kukola shiriki ku Allah, tekikugwanidde kugenda wa musawo wa kinnansi nti akuwa eddagala, tekikugwanidde kugenda kweraguza ng'olina by'olowooza nti byandibanga byakutuukako ebiviirako embeera yo okubanga bw'efaanagana. Wabula beerawo ng'okimanyi nti akyusakyusa embeera ye Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Tamiya rahimahullahu rahman wasi'a yagamba nti ma'a Allahi wala yubal, beera kusaidia Allah ebisigadde byonna tufaayo. Omuddu yenna yeekutte ku Allah subhanahu wa ta'ala
ngensonga zetaina walala wazo ulekeza okudda kuwe ali Allah subhanahu wa ta'ala ngabulicho neche chise mumbera zonna chatide nga chikwasize achikwasiza singo buyinza asinga amanyi nanyini matenda majuvu tajja kulemererwa kubanga ajja kuba kusaidi entufu chiavuda gamba shekhe wafe ntima Allahi wala ibal beda kusaidi ya Allah mbuli mbera zonna ebisigadde byonna tufayo kubanga bijja kuba bigwa madiza nensonge na bibitibwa nti bekuba kusaba ugweke nyini we sabire totuma gweseka wo mumbera joli mo liseka kubanga ensonga zogo singo zitegera tekikugwanidde kwesitula kugenda wabano baseka abeeranga nti seka fulani omusomi wa dua kayingo siyeyika asomeddueza nukulwa kabeka singe nga nedua zimwana tu ate gweke nyine yetuteyo nga goli n'okumusabira byasabire bikyoke bibere nga byanukulwa kubanga tomanyi bichi byayitamu ayinza okuba mushiriku ayinza okuba alina byakola byotamanyi ate nga Allah subhanahu wa ta'ala teyalonda omuntu special nti ono yekka yasabiddwa naye buli kiisi yenna asaba babanga asaba Allah Allah subhanahu wa ta'ala ayanukula edduwaze nabwe kityo mu buzibu bwonna bw'olimu mu mbeera yonna gy'olimu zuukuka ekiro funa akadde konna akali free sala yeera kabiri bwamala okuzisaala okole istigfaru okole adhikari mu bungi bwazo osaalire ku mubaka sallallahu alaihi wasallam emirundi gyonna gy'osobodde owanike emikono osuute Allah subhanahu wata'ala omuwanjulire ebyengera by'omusiimyeko Allah subhanahu wata'ala byakuwadde omulage nti obirikogonizinga olwo nno tottola ensonga zo omusabe Allah jalla waala wallahi thumma billah ajja kwanukula okusabako n'embeera gy'olimu ekyuke singa ojja kuba osabye Allah subhanahu wata'ala nga tomugasseeko kirala kyonna ate nga tumubuusabuusizza ate ng'okakasizza nti gw'osaba byawomusaba birina era ajja kubikuwa tubeebaza okubeera abawuliriza abalungi n'okutugoberera wonna mu mbeera zonna tubakakasa nti biidhinillahi ta'ala singa muba mulongeddwe okuba temutukwatirako mu kusaasanya da'awa eno bingi bijja kusobola okuba nti bituuka wonna bwe byagala okuba nti bituusibwa kubanga da'awa yeetaga okutuuka buli wamu wonna tubajjukiza nti enamba zolaba ku sikuriini awo kw'oba oteeka akasente kw'oba oteeka obuyambi bwo tusobole okuba nti tugenda mumaaso ne da'awa ow'omutwalo ow'ebiri ow'emmeka n'enkumi zaffe ssatu eza buli mwezi ozeerabira mwana tuyinza oziraba nti ntono nabyo tubeera abantu kikumi tusobole okukola emitwalo gyaffe asatu biidhinillahi ta'ala ne tuba nga tutambuzzaako ekitutambuzzaako da'awa negenda ku leveddako awadde ne bakyusa embeera zaabwe ne basinza Allah nga bwasanidde okuba nti asinzibwa والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته